Tuli ku Ugandan Lifestyle, mwebale nyo budebe muwayo, mwebale kutungo bereda nzei, waswa Emmanuel, kansubie mwele vunji nyo. Kata nikileo kustoria ya Zari Hassan, omwana omuwala ono alimu mauli ya naku zino, ole nsonge zitali nunji. Omchalo na alimu kiseda kakuchukidamu okufa kwa yari bao ya manyikidua anga Ivan Ssemwanga. Bambi obuzi wobuliwo nti omchalo ono, walokuwa nti okufa kwa Ivan Ssemwanga, kwa alike mibuzo binji, omchalo na abadde asombo izibwa nya abantu. Nga ba mtunuliza nyo, manye lisole baita, lisole nda liweriti. Babade nga bali mtunuliza, kukufa kwa mgenzi. Bwe yabadera, muamula yunga watuwa murumba, weta deo postie, yegeza kubanga njukira omwami we. Ya mufako. Bami ya unde mamu tabukira, ni mamu langira nga ya vida kwa omwami okufa, bla bla nevidala. Njukira kukufa kwa Ivan Ssemwanga kwa limu, video vita tegelekeka. Teri ya laba kumunamu kwa Ivan Ssemwanga, elaba ntumaji na katibu, bagata Ivan yafa, elia batachikiri zanti yali afude. Nenga truth is the man died and he was buried. Olokuwa nti embeetu ebimu ngo butalaba ku mulambo ngazali utakiza muno mugube kule Kampala wano bwe kyatabula abantu. Munango okuva Ivan Ssemwanga bintu bingi byakyuka. Ebintu nga pate zitwa kubanga Kampala zagwawo. Basula iti sawaga wanga sende, teri ya emi demu, mwa Ivan Ssemwanga, kujako Brian ya chikola, ni yade Brian ya chikola mda imesho ni ndala, ya bantu wa ulijo, ntegeza pate za bedanga umdesema mabala, za kuwa mwa amanyi, era za kuwira dala, ulifanyolo Ivan okula chi, okufa. Munange, omu kwa video leo na damu na complain ingide, rizali, ye mwana mbleza manyi kidu wanga Don Bahati Rubega. Don Bahati Rubega ono, echimu nje ya za complaining ano kutulotoma, agamati zali ya mchaya, ya bachaya abana, yabachaya abana bonna Don Bahati agamba nti bali ba mikwano nyo na Ivan Ssemwanga nyonga achaliwo naye munango oluvannyuma lwa Ivan okufa Zari yabachaya abana enkolagana neggwawo tabaganya kusembera abana takola ki jukira Zari ono olokuwa nti mukasajja yali mugagga nnyo Ivan waliwo okutabukawo mnadamu kulwanira emmaali ani atwala kino ani atwala kiri ogenda okumaliza nga Zari abakubye ekigo bonnange emmaali egisinga agiwamba era nga agyefunziza echacha nkalanya mikono ja Ivan Ssemwanga mwali wa King Lawrence nabalala abatali bamativu kubanga mbumbumbu mundagano ya Ivan mwali munabe mikono bayino kutola kumali zali jata bakwasa ako bano baga manti balinga ba mikono nyo kubanga bana abana bali babakuzizza bonna naye mbo kuva omusajja oli yafa Ivan teri ya damu kubakiriza kusembera abana bano Don Bahati agamba nti kimuluma ngo omusajja mukwano gwa Ivan okubanga abana bebakuza tabala bako yandi banda kwata kalina katono nasobola kubanga abawako chechisingo muluma munange Don Bahati ebintu byachuke nakusino mobile money weziri westerino nuweri ne moneygram abana bawele za kasente bali buli okusingo banonya second Zari muchala Zari tiyali mukwano gwa mwe mukwano gwa myali Ivan obwe kitegera kiregeza Zari wasn't your friend ekirala kirabika Zari okutuko beso nywa mwizo kwanga mwakola mafaya manji makati yao nagamba kabe nenye kubosa nga singa mwali abantu abalungi yandi badde abesembereza mwandi badde muli wamu naye olaba yabadduka kitegeza there is a reason now lwaki Zari teyesembereza muntu n'omu yali ku ludda lwa Ssemwanga awo obwo kitegeera ade Zari santumanye bulungi nnyo ng'omu ku bakyala basinga okuba bakawo mu bye bakola teyeri antama bw'aba yagala a abategeeza a bw'eba b abategeeza b muganda wange taliko byakusaaga yadde ekigambo kyonna Zari tasagira mu nsonga zino. So byebyo ebintu bya Ivan na n'omukulu Don Bahati ali mu kukolima agamba nti Zari Hassan yamukyaya abaana mbubwa kyagala abaana okudda mabitinga. But you know, mwetereze, mujja balaba. Kasa abaana bali bulungi balamu, tebakera kuba nti balina school fees. Zari asobola okulabirira abaana we bali balamu, so ekyo bateba ku meeting oba ku meetinga. Just leave it, kyo kiteye mudde ku kirala. Nze wasse Emmanuel.